Weewaawo bannamukutu muli bulungi, azuula amazima. Mukutu gwaffe nno guno ogwazuula amazima bwe tubaako n'ensonga gye tutegedde mu kitundutundu ekya bajjajjaffe, tusalawo ne tukigabana ne bannaffe ne tugisomako. Ebiseera emabega awo twasoma ku kitundu eky'omusambo ogw'Abamweyana, ne mbagamba tugenda kudda tusome ku kitundu eky'omusambwa ogwa Kkubo. Omusambwa ogwa Kkubo Kawumpuli. Era bwe twali tusoma twagamba nti Kkubo ono atambula nnyo n'Omulangira Bamweyana. Era ne Bamweyana atambulira nnyo mu kitundu ekya Kkubo. Bw'aba akubanja Kkubo oyinza okulwawo okumanya, kubanga obeera oloota mulalu ng'atambula ku kkubo, tatambulira mu nsiko, teri mulalu agwa ddalu n'atambulira mu ttale, era atambulira ku kkubo. Olaba ne waba aligwiridde adduka agoba kkubo, batambulira wamu n'Omulangira Bamweyana. Kkubo ono Kawumpuli musambwa. Musambwa muzaale ate mutonde. Obutonde era ng'emyoyo emirala gye tusamira nti mwoyo gwa kkabusi. N'obukkiro bwagwo mu butonde era nagwo obusinziiro bwagwo gwava Ssese ne gujja ne gukka. Be bamu abajja abaayitira e Busaabala e Lusiiti. Omwali Abalangira, Bakiwanuka, Bamusoke, baani okujja ku lukalu emisambwa egyava e Ssese. Kyokka nga Kkubo ono ne w'otambuza ensonga ze oba ensonga z'emisambwa gyonna era omaliriza Kkubo yakutadde, kuba atugamba ye kkubo, ye bulamu, ye mazima. Kitegeeza ne bw'otambuza ensonga za Kabaka n'oziggusa era omaliriza mu bwa Kkubo, nga bw'ava mu bufu bwe Kabaka ng'adda mu bwa Kkubo. Kitegeeza Kkubo ye Katikkiro wa Kabaka Bulamu, ye Kamalabyonna, nga mu bulabika bw'olaba nti Peter Mayiga ye Katikkiro waffe, y'atikkira bbaffe Beene Cuucu Muwenda Mutebi. Kati ne Misambwa, omusambwa guno ogwa Kkubo ye Katikkiro wa Kabaka Bulamu, ye Kamalabyonna. Era ekikulemeredde odduka wa Kkubo. Era Kabaka ne w'aba nga alina kyakugambye n'okyerabira n'otakitegeera, odda wa Kkubo. Ne bw'oba ng'otambuzizza ensonga n'otuuka mu maaso ne zikubulankanya, odda wa Kkubo, n'akuwa ekkubo ly'olina ottambuliramu. Kkubo omusambwa guno Mulangira, kyokka ate mu mwoyo mutonde. Muwulirayo ekitundu ekigamba nti mu ggulu teri mwenge, ye waggulu ddene taata wa Kabaka Bulamu, mu ggulu emukono. Kyokka teri mwenge naye ate bw'aba nga atusaba ebintu oloota ekita mu ggulu emukono, era n'eggulu ddene omala okukola ebibye akusindika wali ewa Kkubo era waakuteera. Kitegeeza Kkubo y'alina ebita ebituta ebituteera ebyo bye tunoonya. Kkubo ono omuntu okumuloota osobola okutandika okumuloota naye nga tomanyi, kubanga n'oba abakuzaala munda ya nnyoko ng'ofuluma, bw'oba tofunye kkubo tofuluma, nnyoko basala musale. Kitegeeza omusambo gwa Kkubo omuntu ku muntu gwa muwendo nnyo. Buli muntu yenna alina ky'anoonya nga kimutawaanya era akoowoola Kkubo, akitalina Kkubo tekitambula. Era omusambwa guno ogwa Kkubo abasajja bagusamira n'abakyala bagusamira. Kyokka ate abasajja baba bagusamira beera nabo bagamba Kkubo, kyokka ate nga tebaliiko Kkubo. Omusajja taba na Kkubo. Era abasajja batera musamira mu bwa Kawumpuli, Sseruggula miryango, bisagazi bikwakwaya. Omukyala yamusamira mu bwa Kkubo.
era omukazi y'alina ekkubo. Era ekyewuunyisa, emisambwa gyonna giwasa abakyala era obulamuzi bwagyo ne gibuteeka ku basajja. Naye omusambwa guno ogwa Kabakabulamu era bw'oba otambudde ng'onoonyereza ensonga zaagwo n'eguba mutalattanda, mu bulamuzi mu kitundu eky'Abenga balina obulamuzi mw'atuula ateredde ng'alamula, atuula ku mukyala gw'awasa n'atuulayo munda eyo mu ntebe. Kyokka n'ekkubo atuula ku bakazi mu nsongazi mu kitundu ekya waggulu, era bw'otuuka ew'e Buyego entebe ye etuulako mukazi. Kitegeeza Kabaka n'ekkubo omusambwa guno gyakwatagana nnyo era guli gumu. Kawumpuli ekitundu ekyo bajjajjaffe batugamba kyava ku mabega ku ndwadde eyajjawo ennyingi, era nga kyava ku ndwadde eyo eyaluma abantu gye bataamanya gye yava. Kyokka nga omusambwa guno nga gwe guluma abantu naye nga tebamanyi. Bajjajjaffe batugamba nti Kkubo waba nga mwoyo mutonde ate eno mu kitundu ekya wansi muzaale. Era omusambwa guno n'omulangira Bamweyana, Kkubo ne Bamweyana be balina ennyingo ebbiri, ey'obutonzi n'ey'obuzaale. Kubanga Bamweyana mutonde ate muzaale ewa Kamanye Kasengejje. Kkubo mutonde ate muzaale ewa Kayembe Buyemba. Ekitundu eky'obuzaale ekya Kkubo yazaalibwa omwami omulangira Ssekabaka Kayemba. Ye Buyemba oyo gw'owulira bagamba Nnantabulirwa yasaabala gwa Bbumba, mulangira. Era omulangira oyo Kayemba azaalibwa omulangira Kateregga e Buteregga. Olunyiriri olwo lutambula paka ewa Mulondo, Bulondoganyi. Kitegeeza jjajja wa Kawumpuli ye Kateregga e Buteregga azaala Kayembe Buyemba. Kayembe Buyemba n'azaala Kawumpuli. Bwe yamuzaala omwana omu, era ye akugamba nti yazaala omu naye akiri eyazaala 7, kuba gwe yazaala asobola buli kimu. Omwami bw'azaala omwana oyo Kayembe Buyemba yamuzaala mu mukyala ow'effumbe nga ye Nnakku, era ng'atuula mu lubiri lw'ab'effumbe obukojja bwa Kawumpuli obw'effumbe mu bannakku bwe bayita ewaani mu lubiri lw'ab'effumbe ebakka. Era bw'aba akuwa ekirooto nti nkusindikako ebukojja bwange aba akusindika bakka mu lubiri lw'Abamafumbe. Era Kawumpuli maama we Nnakku, we wali omuti Nnakku we tumusinzizza nga tukoola ekitundu ekya Nnakku okukiggya mu bwa Nnakku ennaku okukizza mu bwa Nnambi. Kuba bajjajjaffe batugamba Nnakku lwali lubereberye, ennaku gye yayitamu ennyingi. Kyokka wabanga atuluma Nnambi atulumira mu bwa Nnakku. Bwe tumuggya mu bwa Nnakku olwo tumuzza mu bwa maama Nnambi. Nnakku. Era emikolo egyo gikolebwa mu lubiri olwo olw'Abamafumbe ebakka. Bwe bukojja bwa Kawumpuli. Kyokka Kawumpuli ono yamanya nnyo olulyo lwe n'abantu be era abaagala nnyo. Tosobola kutambuza nnyingo ya Kkubo n'atakutumako mu Busiro oba omaze biseera, kubanga Bwaddene ligambibwako nnyini lyo, ewali abantu babamugambako. Bajjajjaffe batugamba nti Kayembe Buyemba bwe yazaala omwana oyo mu Nnakku, Nnakku yazaala omwana nga kingiringiri, emisuwa gyali kungulu, era oba omuloota ng'otandika okumutambuza akulaga obutonde bwe oba obuzaale bwe ng'emisuwa giri kungulu okuva ku mubiri gwonna, mu maaso,
ku mikono nga tategeerekeka, nga n'emikono gya bitundu n'amagulu ga bitundu. Nakku bwe yazaala omwana, Kayemba yamugamba, ffe Abalangira tetuzaala bintu ebyo. Yakweka ekyana obutakirabako. Nakku yenna kwe yamuluma n'asuula omwana ku kkubo. Bwe kuva erinnya lya Kkubo. Era bwe yamusuula ku kkubo, maama Nabuzaana ye yamulonda n'amulera. Era batugamba mu kumulera yabeeranga mu kyoto ng'afumba. Kyova olaba Kkubo bw'aba azze omuloota ng'aliko evvu yenna, kubanga yabeeranga mu kyoto ne nnyina Nabuzaana eyamulera. Era Nabuzaana bwe yamulera mu kukula nga ye amanyi Nabuzaana ye nnyina, kyokka nga Nabuzaana yali tazaalanga mwana, ye mugumba, mukazi mulezi gwe tuloota Najja kulera, alera bulezi, ye yalera emisambwa gyonna. Era Nabuzaana yalera omusambwa ogwo ogwa Kkubo Kawumpuli. Era batugamba omulangira oyo Kayemba bwe yabeera mu nsi yali amanyi omwana yafa taliiwo. N'abeerawo mu nsi n'agenda e Bunyolo, yagenda okukola emirimu gye tutamanyi, gye bataatubuulira. Bwe yagenda okukola emirimu gye yalwala obulwadde obwalema buli omu okuvumula. N'atambula buli ndwadde ne bakola buli kimu, endwadde yagaana okuwona, ng'awumukawumuka ebituli, nga atiiriika amazzi ng'omulwadde wa sukaali bw'aba, ng'atonnya. Ne baleeta omuvumuzi agenda omumuwonya. Baagenda okuleeta omuvumuzi nga ye mwana gwe yagoba mu luli olulangira nti tebazaala bintu bwe biti. Batugamba nti Kayemba bwe yatunula ku mwana we n'agamba okuswala waakiri nfa. Kwe kugamba gusinze, n'akisa omukono oba n'asirika. Yagaana omwana we omuvumula olw'omuswalo gwe yalina. Kawumpuli kyova olaba bakugamba ayina eddagala lyonna, mulogo, mu buli kimu takiremererwa. Era bw'abanga omuloota ebiseera ebisinga tannakugirayo bwanga, obeera omulootera mu bannabbi aboogerwako abaali ab'amaanyi. Bannabbi abo mwalimu nnabbi eyali ow'amaanyi eyakuba Goliiraasi ejjinja gwe bayita Dawudi, eyali omulwanyi nnamige. Kawumpuli mw'atera okuyitira. Kyokka oba ng'otambuza ensonga za Kkubo nga tomanyi Muwanga, mba nkusaasidde. Kubanga Muwanga bw'oba onoonya Kawumpuli ng'akuluma, yeekweka mu Muwanga. Era Muwanga gw'ojajjatta n'akulaga Kawumpuli nti yakuluma. Tosobola kukola nsonga za Kkubo nga tomanyi Muwanga, kyokka tosobola kukola nsonga za Muwanga nga tomanyi Kawumpuli. Era batugamba Kawumpuli Sekuritale wa Muwanga ye muwandiisi. Okitegedde? Kaakati ensonga zino tulina ozitambuza nga tuzigoberera. Era omuntu atambuza omwali ogwa Kkubo Kawumpuli, Muwanga yakukwasa Ddamula eya Kawumpuli. Ng'ogizza ewammwe olwo ovuddeyo mu lutalo omaze okulwana oluwangudde. Kyokka bw'omala ogikwasa ate n'ogenda ewaabwe ew'Omulangira Kayemba. Era nayo ng'olina okukola emikolo, Kayemba n'akukwasa obuyinza bw'omwana we, kye kitundu eky'obuzaale n'ekyobutonzi. Omuntu atambuza omwaliiro ogwo aba alina okuba n'Eddamula bbiri. Muwanga gy'akukwasa
n'akuwa n'omwaliiro ogwo gw'otuulako ewuwo ng'otuuza omusambu ogwo. Kyokka ne Kayemba eri mu ly'olulangira naye n'akukwasa obuyinza obwo. Olwo nno omuntu oba otambuzza omwaliiro gw'abalangira guba gujjudde. Kyokka tosobola kumutambuza nga tomaze kutambuza nsonga za mukama we Kabakabulamu, kubanga y'alina okukuteera omwaliiro gwa kkubo. Bwe ŋŋamba omwaliiro mba ntegeeza obuyinza. N'akusiima okukwasa obuyinza bwa Katikkiro obwo kkubo, oba osiimiddwa, kuba gwe musambwa ogutalemererwa, gwe musambwa nnyini buyinza era ye Katikkiro. Ekitundu ekyo nakisomesaako ku kitundu ky'Omulangira Bamweyana. Kawumpuli ono ye Kawumpuli waabwe bonna, ye mulwanyi waabwe kuba y'alagira n'asonga. Kyokka ate nga mulangira, era obulangira bwe obujjira ddala mu bwandawula, kubanga we wali ekitundu ekigamba nti siina nga beetabaala ndawula yampa ey'ebuyegu. Okitegedde? Y'engabo. Kyokka engabo mukyala. Kitegeeza ndawula ennambiko gyayo gy'alambikiramu nti engabo, era omukyala y'aliko ekkubo buli omu ly'anoonya, era omukyala w'atulira mu Bwakatikkiro okutikkula n'okutikkira. Era bwe tugamba nti sseruggula miryango, aba alina okuggulira mu kitundu ekyo ky'aba amulooserezzaamu. Kisinzira buli omu omusamiro otya. Kyokka Kawumpuli ono atta. Bw'aba abanja omuntu mukambwe nnyo, kubanga bagamba Kawumpuli mbuzi ndalu egwana muguwa. Era ebiseera ebisinga omuntu obeera oloota otambula n'akabuzi nga wakutte ku muguwa ne weebuuza oba nzinnabula, kumba akubanja oli ku nsonga ye, oli mu nnyingo ye. Kyokka Kawumpuli ne we liba jjembe nga talitadde tosobola kulifuna, ne bw'aba mulongo nga tamutadde tosobola kumufuna. Toyina ky'oyinza kufuna ng'agaanye, kuba ye sseruggula miryango. Era Obwakabaka empologoma emu yokka ng'eyimiridde walitaba Kabaka. Empologoma ebaako engo n'alyoka abeera Kabaka, kuba ne mu bulabika era obulaba Mwenda Mutebi. Mukama waffe Kabaka Beene-Kyuki w'atuula wabaawo eddiba ly'engo, alirina. Kitegeeza ennono gye tutambuza mu Bwakabaka obutalabika ne mu bulabika bw'ebeera. Tekiriiyo nti ekintu kyawukana mu bulabika ne mu butalabika. Kwawukana kutya? Nti nga bwe ŋŋamba nti empologoma n'engo bitambula kimu, nti ate mu bulabika empologoma etambule yokka, Kabaka abeere yekka, era abeerako engo. Kyokka n'engo yokka taba Katikkiro. Kitegeeza buli kimu kya mugaso eri kinne waakyo. Omuntu asamira Kawumpuli tabulako Nnabuzaana. Omuntu asamira Nnabuzaana tabulako Kawumpuli. Bayita babiri kuba ye yamulera n'amukuza. Era omuntu bw'ogamba nti osamira Kawumpuli ono nga tobikkanga balangira bakayemba, obeera wayita mu kituli akulimba, kubanga y'alina eŋŋombo y'amakwekansamu. Era Kawumpuli ono tuba tumuwongerera atutuma ensaamu. Ayinza okulimba ebbanga lyonna ng'omanyi oli ku kituufu, naye ng'oli mu bubuze, kubanga ye kkubo lya mulimba likalammanju. Aba mu kitundu eky'omulongo owa Kabaka Kizza, ye kkubo lya mulimba likalammanju.
olina okutambuza ensonga ze omugye mu bw'ekkubo lya mulimba erikala emmanju adde emiryango olwafuuka esseruggula miryango. Okitegedde? Ensonga eno Kawumpuli ono era gw'owulya bagamba nti aliwo omuyego muzanyisa mafumu, kyokka ne waba atuula ku mukazi nga lutalo lutuuse baba bakambwe nnyo n'effumu alikufumita. Era omusambwa guno omukazi ng'agusamira gwe nga wakeera ku makya n'omuwasa nti yafumba ewuwo, gw'olina kukkiriza kutunula butunuzi n'osirika, kubanga abaako obusungu bungi, aba n'okusalawo ng'ate ye alaba kyekyo, kubanga abaako amaanyi gali amasajja, kubanga bw'omala otambuza omwaliiro guno ng'ogenda owugusa era lwe luwombo lwe bagamba nti omusajja omu talya nkoko ye, ne bakusibira oluwombo ng'olwo bw'otuusizza omwaliiro ogwo ewa nnakku nnyina eyamuzaala, nga bw'owasa omukyala n'omutwala ewammwe n'olaga maama wo omukyala gw'oyina. Maama wo bw'omulaga omukyala oyo akwata ggomesi n'agimusiba, kyokka bw'agimusiba tateekako kitambaala, kuba bw'ateekako ekisibizibwa kiba kitegeeza weesibye onywedde lubanga olutalo, toba muganzi. Omukyala omuganzi olugoye tateekako kisiba kuba tewaba amugoba, era nnakku bw'aba akusiba olugoye olwo taluteekako kisibizibwa. Kitegedde? Kyokka okumanya omusambwa guno gulina amaanyi, ogenda okutuuka mu kifo ekyo guba gwababuulidde dda, era nnakku akola emikolo egy'obwannakku mu bwamaama azaala Kawumpuli, omukyala oyo atudde mu lubiri olwa Ssuuna ewamala. Bw'ojja onootambuza emikolo egyo n'ova eri mu Busiro yonna, Jjenzizza Emmenya, Emulondo Ebulondo, Bakaterega Buterega, paka mu Bakayemba Ebuyemba, paka n'ojja ng'otambuza omwaliiro ogwo gukutuusa ewa nnakku maama wa Kawumpuli, era y'afumba ekijjulo ekikusuula ejjoba yonna gy'oyise bagamba nti omulalu wuuyo, omulalu mwamulabyeko, omulalu wuuyo, mu Balangira bye bagamba oba mulalu, kubanga omwaliiro ogwo gutambuza oba kuyoleke oba totegeerekeka, kubanga obeeramu amaanyi gali amasajja, obaako omwoyo guli omusajja, gwe musambwa oguwanika ddamula mu bbanga n'erayira ky'erina okulayira mu kirooto kyo nga weebase, gwe musambwa ogukwasa ddamula mu kirooto nga weebase n'ogiraba ng'eyogera, gwe musambwa okwata ddamula ng'ewuuma. Era omukazi aliko amaanyi ago tatera kuba mwavu okuggyako nga togategedde kugalambulula. Kyokka omusambwa guno ekisinga okunnuma, abantu bafa nnyo nga tebategedde ki kye batambuza. Tolina maanyi gayinza kufuga musambwa guno nga tutuuse mu nnyingo ezo ze njogerako. Kawumpuli ono ewuwo atuula Buyego, Ebbombo, Ebulemeezi. Osobola okuloota ng'okwata enswa, obikka enswa, okuba enswa, okubirira enswa naye nga tokitegeera. Olwo oli mu Balemeezi, abalya nnaka baalyanga mbidde. Era Buyego awo okutuukawo eyo yonna oba otambuddeyo nga ddala oliko obuyinza obwo, vva ku Makata,
kuba buli omu aloota Kawumpuli, buli omu amusamira, naye waliwo oli ng'alimu ennyingo yaani ya Kawumpuli Kkubo Sseruggula Miryango. Eba yeeyogerera, obwo obuyinza tebabwogerera. Kyokka omuntu aliko obuyinza obwo akyayibwa nnyo. Abantu bamuyita omulogo, akyayibwa, taba na mikwano kuba ye muyisi bw'omu. Engeri gy'alina ebyama ebingi, tayagala naawe amusamira obeere na mikwano, kubanga w'onooba n'emikwano ojja kubaako by'onyumya, oli ategeere ky'abadde tamanyi, okole olugambo, kuba Kkubo ye Katikkiro y'akuuma ebyama bya Kabaka. Kyokka naawe amusamira obaako by'omanyi. Kizibu nnyo okulwanagana n'omuntu ng'aliko obuyinza bwa Kawumpuli Kkubo n'omuwangula. Kizibu nnyo okulwanagana n'omuntu aliko obuyinza bwa Nnabuzaana n'omuwangula, kubanga aba ali mu nnyingo ya Kkubo. Era ŋŋambye nti omusambwa guno ne we luba nti lutalo lubaluse, agusamira toyinza mumuwangula kubanga akyuka, kubanga okitegedde ye Katikkiro waabwe bonna. Kababe balongo, kagibe misambwa, kagabe mayembe, oba oliko amaanyi gaabo bonna. Era olwa nnyo mu kitundu ky'okutambuza ensonga ezo olwawo nnyo kusiibula, kuba we weetooloolera emyaliriro egyo ekiseera kiba kinene. We w'omalira ekiseera ekyo kyonna okukikola, okukola ensonga ezo ebbanga liba ddene, kubanga omusambwa guno guyina ebyama bingi. Guyina ebyama bingi. Omuntu gwe guluma okenena, osobola okusiiwuuka nga gwe bakuba pawuda buli lunaku, kubanga jjukira yakulira mu vvu ng'aggyeeyo akatundu ako. Omubiri gusobola okubabuka ne weetakula, kyokka ate nanti alayiza omwennyango agwekuuta. Bonna bagukozesa naye nga Kawumpuli ako ke katambaala ke. Era bw'akka ku mutwe ng'abadde ayagadde asaba akatambaala, kyokka bw'akasaba aba ali mu bukambwe. Era bannaffe abagusamira mulekere awo okulayizanga akatambaala ako awatali nsonga y'amaanyi, kubanga obanga amutumye nti lutalo, kyokka ng'ate abateesa tebalwana, muba muli mu kuteesa. Era omusambwa guno bw'ogutambuza n'olaba nga gugutabuseeko, odduka mangu ewa Kayemba Nantabulirirwa. Kyokka tosobola kutambuza mwali ogwa Kkubo nga tobisse Kayemba Nantabulirirwa, nga tobisse bajjajjaabe emabega, nga tobisse bukojjaabwe obw'effumbe. Okufuna omukwano omala kumanya bantu be naye n'amanya ababo. Okumanya nga Kawumpuli lye kkubo, lye kkubo eritutwala emagombe ffenna, kubanga tewali gwe bayisa mu ttale era bagamba bamuyisizza mu kkubo lye. Omuntu ng'akutwala emagombe, ekkubo ggazi, liba kkubo era ye kkubo, kitegeeza y'atunnyula. Era Kawumpuli ono akanga emitima, n'obeerawo ng'omutima gukola tutututu nga gukuba. Tusinga kugamba nti oyo Kabaka, naye aba Kawumpuli akuulamu mitima. Era takugezaamu ffumu n'owona. Era abamusamira mwewale nnyo okugaluliranga bannammwe amafumu. Mwewale nnyo okukolimira omuntu, ddala ng'oyita b'ennyingo eno. Kyokka bw'oba ogituulamu nga togikoledde migenzo gyayo, omala biseera, kuba owulya bagamba nze kkubo, nze bulamu, nze mazima.
Kyokka abasamira kawumpuli mwewale nnyo obulimba. Omusambwa guno tegulimba. Ate omusambwa guno bwe gwogera ekintu kiba. Bwe gwogera ensonga etuukirira. Era bwe gukuloosa ekintu mu kifo ky'okuwakana weegayirire bwegayirizi. Gwe musambwa ogulina endwadde zonna eza walumbe. Gwe musambwa ogugamba nti gundi ndikuwa emmotoka mu mwaka bwe guti n'etuuka, gundi ndikuggyako emmotoka eyo mwaka guti n'evaawo. Kyokka abagulimbiramu bafuna ne baba bulungi naye bafa bubi. Bamaliriza bali bubi nnyo. Kuba oba olimbidde emisambwa gyonna, oba olimbidde olukalu n'olubisi kuba ye katikkiro waabwe bonna, oba olimbidde obwakabaka bwonna, kyokka asamira kawumpuli omusambwa ogwo nga gukuwa obuyinza bwagwo gumala nakkulayiza. Kyokka ebirayiro ebyo w'obisazaamu otera obutawangula. Kyokka olwawo okumanya nti nno tewawangula, kubanga ye agamba atta emirundi 9, 9, 9, 9. So sigamba nti nja kutta ggwe enkya n'ofa. Amala kugirayira gyonna. Era bw'agaludde tosobola kubeerawo. Kawumpuli mugazi kuba n'endwadde ye baabagirabako batugamba yafumulafumulanga omuntu ebituli n'akubomolabomola n'ofa bubi. Kyova olaba ye agamba ebisagazi bikwakwaya, waayise wasigala wayuuguuma. Kawumpuli ono emikolo gye egisembayo tugikolera buyego. Giri gye mmenye gimenye bwoyo, gikole bwoyo ng'aliko ennambiko y'obulezi oba ey'obwamukuŋŋaanya ng'ey'obwamaama nga nze wano n'abalala. Oba olina okusitula obuyinza bwonna bw'akulagira. Kyokka oli ajja ng'ye amuloota ng'amubanja bubanja ku kika kye nga si bino nga byemmenye. Emikolo gye gikolebwa ebuyego, ebbombo ewa Kawumpuli, Kkubo. Waliwo embiri ssatu. Olwa wansi oluliko omuti omunene oba gwa mukookoowe ng'werabidde kaawo katono gwe bayita omuti ogwa Kawumpuli ogwasimbwa abalangira n'abambejja. Ne wabaawo olubiri olwa wakati olw'amafumbe bayitawo ewa Lubwama, wa Lubwama eyabwamira byonoonya. Ne wabaawo olwa waggulu bwe bayita olulwera bayita ewa Kawumpuli ku lubiri, zaawukana njogera. Awo ku lulwe era ewuwe watuulayo omukyala awakolerwa emikolo gye, nkubanja kkanzu, nkubanja nkoko, era byonna tubimuweera ewuwe. Kawumpuli tasobola kukubanja ntakutuma ffumu, engabo, era tumubikkirayo mu bwannamunswa abalya nnaka gye tumubikkira. Era waliwo n'ejjinja ery'obutonde kuli omwoyo mwe gukkira omutonde. Era ejjinja eryo waliwo n'oluzzi olwesima lwokka olwasangibwawo obuvo n'obuddo, naye ate nga nnyanja wadde nga wano nduyise luzzi, nnyanja. Weewaawo yameraameramuko emuddo nga bw'omanyi ebyensi bwe bikyuka, naye ng'ennyanja ye weeri kuliko n'ejjinja. Era okutumawo ku jjinja awo y'oyo abeera ng'alimu ebbanja ery'omabega obuvo n'obuddo, nti alivaawo n'aliddawo mulinkolera omukolo guno. Era Kawumpuli aluma nnyo ab'enkima. Ab'enkima bano engeri gye bali bajjajja ba Buganda
balimu ebyama bingi era ewuwe tulina emikolo gye tukolawo bayitawo wa kayindo ewuwe era omutalo ogwo ogw'ebuyego kuliko omuti we bayita mu bataka awaggweera ensonga zonna era bw'akutuma ekintu n'agamba kireete okiteere mu bataka kitegeeza oba oliko obubuze obwa kkubo lya mulimba oba okimutwalidde mu bataka we wali obutikkiro we wali n'ejjinja erituulwako omuntu ddala ng'okakasa obuyinza obuyitaba era obulina era obukoledde eri yonna ovuddeyo otuula ku jjinja eryo ne wabaawo emikolo gye bakola abalangira n'abambejja naye bamala kwetegereza nnyo ddala nga yeggwe era Kawumpuli ono n'ewuwe wakyalemeddwa okutuulawo omukyala okuva ku Wengo eyaliwo n'ava era waliwo wante akuuma naye omuwase tannaba kujja kubanga alina ebyama bingi alina ensonga nnyingi tamala gawasaawasa bw'aba anaawasa bonna bamala kuloota bonna bamala kumanya kuba ye katikkiro w'emisambwa gyonna tebamwerimbikamu tomwetuuma nga tomusamira tomwegaana ng'omuyitaba kuba bw'omwegaana naye akwegaana kyokka ate bw'ogamba nti omuyitaba nga tomuyitaba ayinza okutta ekika kyammwe kyonna si mwangu wa kwetuuma nga tomuyitaba si mwangu wa kwerimbikamu nga si yakubanja kuba ayogera era njagala abatambuza ensonga zino mugenderere nnyo omwaliiro gwa Kawumpuli Kkubo Sseruggula miryango kubanga aluma era bw'oba omaze byonna ng'obiyiseemu n'akuwa ekirooto n'akugamba genda ewa kitange ofumbeyo ekijjulo ofukamira ne weeyisa emikono mu maaso kubanga olwo aba akusiibudde aba akutadde tosobola kukifumbayo n'osigala ng'okyaloota ennaku oba omaze abatabaazi n'abazaana omwali ogwa Kawumpuli bwe gutyo gutambula era nsaba beegendereza eri omusambwa guno mukambwe nnyo weewaawo bweza nnyo bweza ddala.